Buli kimu tekibadde mu nteeko wabaddewo akasatiro kangi ono taate n'anoonya ku ssomero otuuka n'ate maama naye yazze annoonya buli wotuuka omwana buli mwana ayogera kike bw'odda kukusaidira mulangira taata afunza ekyonga aliolibwe mutamba mukazi wange neeyo kya kugangaatabuse embeera yayongera dda n'esajjuka naye at least kati wetuli si wabi embeereze mu nteeko mama yakwataganye tata yakwataganye ne mukyala we bazeo bakwasaganya bulungi nnyo bagenda kuddayo bazeo bayinawo bazeo mukyalo awo ne kibanga ekyo kyawedde ne wano okusomera at least kati ebigambo si bingi by the way nange bwejo mbadde nkunoonya naye ngumbulabulako mbulabulako mbulabulako anafuna diro diro efuna nno eriko sente omanyi waliwo omuwala akwana Joshua kati omuwala oyo yaliko ddiiro yaliko sente omuwala yajja wano enfunda ngaezo bbiri walaki simanyi eba omumanyi simanyi bulungi naye waali awo mweru yeru si mweru nnyo munene bwatyo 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 Joshua Joshua bw'oba ogamba omuwala gw'atera okuba naye omuwanvu wanvu omunenenene oyo mwannyina oyo era ekyo kigambo sisita we kyekyavaako akanyamberege Hello, Dr. Rachel. I just love this flower. It's unique. Kiringa ekitali kimuli naye ate nga kimuli. How are you? I'm okay, how are you? Mulandira nga gyemuze kuba. Enkuba bwebali akatyali ala nyo okuyitako mulimu ebyalo biba binsanyusa nnyo biba biwunya bulungi fresh aroma aroma scent kawoowo akatategerekeka byo birungi bambi ebintu byo birungi lwakuba bikodowalira n'otuma amapeera mulangira toli mwana ga muwala wange jo muti mulamba amapeera amapeera ga Florence. Mulangira. Omwana omwagadde oyo n'oyitamu. Emugole. Yeah. Yeah. That's what I'm gonna say. This is fucking. What is it?
Doctor, Mr. Doctor, whatever you call him, yeah? About what? About the uncle, the Simonga Netaga. I'm going to be right to see the Are you sure? More than sure. Cutting up of a way, or Lord Zachova, or now did all check for gum. Where could they call? Yeah. It's a problem, you know. And she managed to what Doctor Wing of some is a person, or motor, Chintu Chava Chagara, Namutima, Abaimbi Vagamba, Namutima. And Namani, Mayava Sumisa Banji, our parking in Murkaza, where is the bay Nagan and Aquatendoni. No Bamurindua. Baselunjoji, said Juliana. On taking a chigamba, now parking in Murukai Wari, Nagamba Kangan is a Kuanavan. O Yari Godfrey Konga Belize Omugens, a former vice president, a former president actually, former attorney general. Now Sumisavan and Gabriel Munfufu, Bana Batono Webat, Nega Symbolic Benz. Nagana na abasomesa ikiringa kuyimba uri wabanga muyimbi ugena wange cyo yoyo kimukwata all the time yaga kuyimba nawe cyo yoyo wa Dr. Chikomyo yes kajinzo kubanga cyenkute naize naliroza ndio funye sabatiko eh ndio pakango ku wembage wedde nda na umurange amusomesa tujiza tugende nawe konywa akacha ari ateyo no nayo uki reka nyambuke amusomesa endiga zinonya kucunduko nakona ninge ya zawa Ningali Mugayene, you tell you that from the Kachai, the Antikafum between I want. Ah, I don't need again a kafum. 20 quarters, Missa, to gain. Mamma Summers and the Gambi Okutuka. Immediately, do you know Kutesa Kumikolo? Ah, and because you have to say Sako Nekamaruku Muram. Eh, Magayacha, where I look out. Ah, Nera Mutanikira won't take a car. I got to go to Jolagayo, Josula. Now we know who gained a woo. 12 1. Nanga Kanven. Otuka kukola chi yambuka genda ne musomesa ah bo bagugenda oti yi wamatu wantu sio twakanyambuka sokenda pomuli mugwekerezia kale chemba kolide konchi bakolide baba tomeran mudemwe aite wuri ye bale ne mukuru eje babuja kwa sio ebyo genda kusereka chi I'm going to go to the house. Ya mwerira ya mukolera chi ya mukolera bichi kati mabega kawo bafuna mu butakanya kati omwala najja wono kusomero nga yagala muntu amuyambako asobola kutukirira Joshua amugerereko naye basobola okuddawo kugamba akola wunga olutindo olugatta asobola kugattawo nga techo chintu nze nkimanyi nnyo anyo jijeko eh okimanyi okay kati ngomwalo yasubiza Nti kasomu tuwa mkoliro mulimo gona Nibasa ulo kudingana Joshua Iba Joshua na hafuna yu esimu Nibadingana Au lazima agena kuwa mkulachi amusasula China sinzo kutekida kuli umuwala zo senta hazina Aina sente? Nyo Wakakasi zote Kupanga sivuli mtu wa yogira nti nina sente Nti haba aina Haa nzina kiliza Utia Kuchinola vieko na kiliza Umuwala umanyi okuja na ngamba Ndi, ndavi kwa ulavi kwa omuli, mnemuka sinavi kwa ulavi kwa ndavi kwa omuli mwalai kwa sana yaka senda senda. Na so kama pasente zo kulia emituari hejo, itano. Tukanga kwezo angami tukuzili kumusala. Nga gamba, ndi obudebu na josa waku vide simu. Na gamba tuze otu dinganyi. Bazi wakua zemba kwa saganye bulu unji nyo. Kwa nunga buto jede. Agendo kubanga kwaze kumusongi ya gena kubafuna kakade kamu. Aka senda. Ndi kasanchi gata wechiti kaba kakade. Eh. Oyo mwala ina senti. Aina senti ndio. Ereyo diru. Todda muna kujisagiramu. Tuyina kuyiya buyiya na kuongera kusala magezi tumujja kututya senti. Kubanga olaba wayugedde naye mungeri etali ya kulamuza. Ndio bano okolera senti mmeka na gamba kakadde. Kiba kitegeza singa tumuongera mu obwongo. Tumufumba tusobola mujja ko senti ziwerera ddala. Ate jukira kino. Sente joina munsawu yebe iyo. Ye iyo. Abaganda baga anti chinyo nye chiri mkono ku.
Chisinga bili byonna ebipalo. Nene bogenda isija kukiriza kula full time. Kyogere kusawule bemwe okwacho disabilities ekiro. Mulangira lot of people out that need me. No, I mean, kola kukatono. Sawa, mobili sato de. Mulangira. Kale musala zini nja kubanga nsasu. Mulangira. Abantu munange banitaga. People betaga service. Yeah. By the way, I was thinking. Mm. I didn't down in chiro wazako. Mm. Dala songa che ya mani ya tugano gende rubaga. Erubaga naye mbadde nkirowoozaako nti waali wenyoso nyina mikolo gyabagagamba katukibangi actually lwali lugezigezi lwabagagga malala gakigagga nze nina sente lwaki ngenda gisaagala naye omuwala wange abadde ayogera nange nenkirabanga tewali wekitugana genda rubaga embaga tugenda gikola nzikiriza actually mbadde nsigadde kwebuza kugwe naye akatiraba gwokindeese embaga egende emaaso tutukolere erubaga Chavanda wajia kubanga ba msekelela nga bo chitegele. Kwe gamba atide kuswala na kusekelela. Atido kuswala. Chavanda yafuse mbozi kusomero. Chavanda wa mwogera ko. Mbaga angami nti nga kaba na maziga. Nti muyambe mbaga yawe ebereo. Nti watafu mbire wogere and say competitive. Ebi gambo binji nyo. Teja kusula kumarako. Natidi. Nenga ye muli mutima ya gala. Chinga putting aside kuswala. Kule nza mwa gala. Ndoza. Mulangira mbutufu za sugi na kuwa kugamba chino. Zasimani wachi, endo engeri jendoza kumufubu kwa yutechu ukangako. Chua. Mula nchua. Mbade njogera kuwa ni mkwanu kwa Florence, school mentwe. Salma. Nina ngamba chetu nchechimu. Lugamburu ita ima. Nida. Ziku wa ngamba ni. Lugambu ya nukula kulu. Ni mumuita kalelu, kalelu gambo. Atu rachio gira bote. Bote yobo yogira. Kakati che mugendo kula. Mugende. Mujira mwe teke. Mweji anjaba kuruwa mwe. Nae kamaru gendo kwe iwako kutuzi. Nendi gaza angenzi ite ite muzira benti nako miyoku chitundu. Kali. O asingo kubero omu gasate ya sigadi. Nada. Wena munetazi. Engoye zangu. Engoye. Tewa chimanya. Zezino mpozi za alimu. Zezino. Zezi ya gendiramu. Kati vize ya gendiramu mlabia nazo. Tezasi gadayo. Ewani. Nganzi chukurango liyo msirikali wa mlangira ya gamba. Nti ya zisura. Empare ya nge mpye mpya. Nesati vina lina kagula. Yari mpya. Hii. Mpye liwa. Kasaya liya chitundu. Echichi. Hii leka nae kogeda boti. Atuba doya gala ya mbali nga namba. Ngo kukulo kumulu. Ngoi na utuwasi nazo. Gende songa za mzimbali ya mneke kunene nga nangabu kukoko utuwa. Zinazi ganyi muna ampita. Kalu. Kalanzi wale safu nye. Ya abadonye sayo mchibuka zina mlagiri ndejebali. Nye msomese liyo yangu wakubaji ya kujanga toni naba kutuka. Asibi ya biyaka lanzibi mkwa tida kuwa. Musoke mugendeba nae. Kamano kwa iwako utuzi. Mfune mkuru yingo. Kale. Ebyomba kanina vyo. Kukuru nae agenda wa iweka amazi. Bana mroze kula kagari kwa msomese ulijegere. Rwafa. Paka. Msomesa. Kole kisasa izi. Nega tumweki. Owako bate. Asi kukakule chako alo kuroko. Mojita kilela kutika bonza. Wakanga wazisi. Wadosu kuna kutazi kanga wa ntivali imu. Kama hito ina kesikezo ina chapu. Kwa hivyo kutu kwa Kaka tuino soko kufunza akasente kano tukeetaga bane buli sente tujeetaga nyo kati simanyi tukoze tutya katukole bwetu ti Joshua anze musobola niwe mtu nuza ambo tunuza ngomi bwenti ne muga kube simu gikobiro muwala kati omugenti no mwagalo kufofi ya singa
ajja chikola feringa sente zikola chi na ye nadine ndoza ningamba ati ni wetu ni utafunza Joshua mm ni tufuna ibala ikigwi a gwe mukwane mukwane a Ichi nacho nachikoze ko binabirowozeza gwe runabirowoza ko irani mukwana umwana yangu tamatali nuleta nanga kati chuchileke ko kitusiza kunze omuyiya ngenda kuchifumba twetaga tuchiwemo obudde ekintu chonanga kinaba successful tuchipapia kusoka nochiwo obudde nochifumba wansene yoka kivayo ninga tulino kwangu yangu bam obwangu obujja kuba sente kubanga tuzitaga nnyo Echo chimpe mwabudu, nze njia kuwe bakanchi iye. Na ye wali mbadu mdi. Mwalimu, kwe rabide. Si kwe rabide nela. Kale chironji, okubanti ojukiza. Okujukira, nojukiza chibadeo chironji. Na ye mwalimu guwachi ukamu. Kwa yongira po? Listi, okusenze la listi yange bwe yali. Abantu wa mba vudeko. Wali omu ku listi yeyo. Bulijonchi aliko? Wali nokubwa. Na ye nakujieko. Tata kulisti na yenda mujeko. Kubanga kusinzira binasembi okuwulira nga ayogera n'enjogera gye yabadde ayogeramu n'engenda gye yagenzemu eraga nti ajja kutereera mu layini. Buli kimu kibenga kitambula bulungi. Oyo naye ne mujja ku listi. Kati listi n'esigalako muntu ogwo. Musomesa. Oyo ye oba ayagala oba tayagala alina okubwa. Bannange musomesa akubwe. Simuyina akombira nnyo naye tumukube. Mu mutima mulungi ogulumirirwa. Kuwa bulungi kwa future yaffe na buli kimu kye tulowooza opanga ogenda maaso musomesa akubwa tumukube munnage nga naye nenjogerako ne Esther kanuka kwanuka agundi akatera okujja wano ee aka design yes nakiranga kangamba kyekintu kyekimu ddala mugwe mulangira tewe no gwe kinyo sobola babu zonzo gamba ate mbagulidde no mwala kanyini yampisa nanzize bali na ngamba but look here Leka kati chogandi mbaga tuchitazemu. Langira uchinu wakubwa. We cannot. Kati ugambo kule chitu chone chitu stopping mbagi yeyo. Florence aja kuwela devastated. Tujua kwanga tumudestroy the completely. Aja kumala atelele no, with time. Tumuyambe mbagi beo. Nga wetu rana no mulezo mchusa. Muteka mfomu jitu wagala kuatambulidemu. Trust me Florence mwadeo manyoge mpologoma. Mulangira uli mwana ugo kutogira. Kutogira. Oh but I mean what can we do now? Mwangira chintu changu nyo. Omuvubuka tumutege. Omanyo wa dalatali. Nse mpaitha niza mwalimu kuhuza kwa ngeze ngambali after money. Katuwe ya gara tumutege. Tumutege tutia. Do we get the kakodio? Where do we get the katego? Tujawa acid test. Etulaga tumwana ya gara muwala. Oba ya gara sent. Where do we get the litmus paper from? Tuteka mwana tumanyanti. This is this and not that. Mwangira. How do we do it? Mulangira chichota sobo la kola. Katika nao vuza, tugenda kola chichi. Chimpe, how you do it? Mulangira. Chintu changu mulangira. Mwaka njini tuitomu lenzi, omutuzo mugani mnagi nsonyi okono, nilobu debo saa kugamba, ni mwalo angali watu, ni watu she moved on, anina katika igwaya gai, la katiba genda kwe wasangana. Ni okutu sonyi woku, kutuwa lidobu debo kono, nilobu debo. Tuwa lazino senda. Olave. Sending a maker. Obanga dollar maker. Guamani. Mwene some. Enene. Enene. Like mitwaru. Abidi. $200,000. US dollars. Mulangi. The million in Gavitan. Mulangi. A million in Vitan is. That's big man. Yes. No gamma send zizo. Omwala wafe yafuno. Netukuma de wingi. Nebigamba de wingi. Pata send zizo. Abato. Musoka mukoma wimilam nidao. Muvawa era mulagawa Muva kusomera muva kusomera Dino sawa meka Samu samu ebitabo bya okasi biraba Biri kusomera mubire kayo Oli mwana wani Mwana musoga Oli mwana musoga gwani Tena musoga silivia Bali Akati abazade mugeremba tegeze osoma dini ki Ya balokole Muli balokole Bali Mugendeka Abazadde mbagambi mugiringa mbagama ntino musomesa kisomesa akomyewo. Ava ku kibuga buterevu. Abada agenze ne kati yakomyewo kya lushigira kudda mu kifuna emi obuwero. Awana abawaganye mboke jakabe mboke jakola ki? Jakabe. We wao. Kale mutambule mugendeka. Mwangwe tali kuzanyira mukuba amato. Mutambule buterevu paka ka. Mulide. Okuzanyira mukube mboke jakola ki? Jakukaba paka munategeera ntino ezo mwana tazanyira mukubo.
musomesa akubwe ate munkube matiza okitegeera agende ku mudwaliro amalime singa munanange magulu bagawanise atoyo tuluza ku magulu ngo omuntu omukuba omuntu bomumenya amagulu asobola kugira mukagala era nakutataganya bobono bomuntu omumatize mumenye sabiro be mumenye sabiro wano atambule ngo oludda lugwa wansi luti esabiro kikulu nnyo ajja kubona kyasobola tula kuyimirira nga yebaka bwebasi nga tasobola kusetuka miezi mukaga ali kitanda aligenda okuddola olugezigezi ng'embaga yaggwa dda ebyo byagenda yenyumyako gomanyi buli kyayogera nze Francis Nsekizabiya eyasindikibwa okuva erubaga buterevu njagala nga bwe yava erubaga buterevu era addeyo erubaga buterevu naye nga ku mulundi guno tagenda ku geeti ya kigo ayingiramu dwaliro nga ambulensi bwe zikaaba wuwuwu nga zimuteeka abeere ku kitanda aligenda okudda nga ne bwoya yakyuka dda nga twafuna n'omusomesa omulala ekyo nkihagadde nnyo ekyo bwe kiri nze mbadde namwe ndowooza obadde oŋŋambye mu waka watebe buli kimu kati kyawedde naye ekizibu ekiriwo nti ewa mulangira wazzeewo era nga bwe waali bino byonna n'oluvannyuma lw'akayuugumu kano okubaawo ewa mulangira era wazzeemu nga bwe waali naye kansuubire nno nti otegedde kyentegeeza kikutegeera nkitegeerera kye mbadde ngenda kukwogerako kati kyekitegeeza nti ebyokutiisatiisa byange byonna bye natiisatiisa tewali bwo byakole kitwale nti tewatiisatiisa kubanga omuntu gw'otiisizatiisiza n'atya at least aba takyabeera waka ng'ajja buzzi naye ono ali ntende yayaniriza abakyala yasiibula abagenda yafumbira abazze yagaba kwegamba ali wantu nenkitunuulira nenkiyiya nenkirowoozaako nenfuna ansa ekyokukola nakifunye tuvuddeyo sokera ku mpale yange nga temunakola kirala nibadiki empale tugambye yasigalayo mpozi ng'eno gyendimu gy'oyagala tugisaleko okugulu otwali eriya limpye empale yange eruwa amanakayiza mpa ku mazzi nyweko naye nga amazzi ogasuubira kubeera wa ebbanga lino wegali wegali gagano nyigano gakugamba gagwamu omunya mulimu muganda we ati ate olina enjawulo n'omunya ate agagwamu omunya ge mumpa katugutulemu omunya oganywe naligutuluddeko n'oganywa baabo mpe ebyange mpe wano ebiki oyagala kubeererako awo gamba empeeri yasigalayo kubanga kati Dr. Rachel okuba nti nnaali ne mulangira ekintu kimu kyokka kye nalowoozezaako ekiyinza okwawula awo wakati Dr. Rachel tumutte oli mulalu omanyi kigambo okutta ye ate yoloza nti nkyogedde sikitegeere okutta kirina ennyukuta mmeka okutta oli mulalu okitegedde tutte ani Dokita Rachel tumutte olowooza bulungi nnyo obifumitirizaako nnyo ng'ogenda okukola ekintu kati gwawulaba magezi ki nedda gwe sooka okirowoozeeko omuntu yenna olowooza okutta Dokita Rachel y'ensonga ng'olowooza nti onaabuusa abantu bonna abalala mulangira abakyala balabaalaba gwe njagala nkuwulire omusajja yenna nga tandise kulowooza ku kintu kyakuwasa eba ki oba ki aba agenda kuwasa ekyokutta Dokita Rachel tekirina we kitutaasiza mulangira asobola okuwasa omuntu yenna ebaani bayina wasobola n'okuwasa maama wo Nakayesa atya naawe abasajja bamanyi ekyokuwasa bwe kirinyawo ekitinaga nti ngenda kuwasa lazima aba agenda kuwasa lwaki ekyo obwedda sinnakirowoozaako nze ndabira ddala ngaekyo otya ebabunzi budde amaaso kyolowoozezza kifu ekyokukola nkifunye era banne omutwe ogumu gweyamba gwa ddalo olaba bwe nfunye amangu ekyokukola kati Nakayiza kireeyo ddala
Mukulike yo kukibuga. Tuvude yo nina me mukulike. Tuliisemo tuliisemo. Ngoyi ngoyi. Obuko buli muntu mukobu ne sajabya gudeje chiko uko. Eh. Ai ai ai. Ne tofayo. Nsudawo emino jya matoke. Chogambo tadike meti. Kanini. Tofayo. Kanjira ngumi. Ndako kwacha kulia. Dachi kambale jija kubaji. Kanjira nindako. Yirindako lindako lindako. Owai. Bino byempulido ogamba musomesa. Ebya ebya kataka. Nti gundi kalanza anonya baguzi bataka. Mm. Sajabi atidemu. Bili yao. Bwebite bwebite. Tebina nyo. Makuru. Teka nawe. Temolina kajizemi. Ah, ngogambio na musomesa na mungama antino. Jira jangu tukwetaga. Biali wwebite bwebite na temoli. Eh? Tebina tabu. Eh. Mm. Nsali dua. Kubanga mbade nganti akataka kabanga jie kaliba katunda. Nalike guridi. Gobo kagula. Ya. Mm. Chonzi akasobola na kaiza. Hey. Mm. Kalimwa makuli manji. Eh. Mm. Kainzo kutawanya. Deka nawe. Nzi kati ndo zakale kaninde kalanze njogere mune kalanze. Ya. Ukalanze ntia jakutiana. Oyogere nayo kubyetaka. Deka nawe mbale ntayagala sente. Kalanze ni baba yagala sente joli. Na kaiza. Tujia kusovolo, jia kutuwevu mao, gamenti atego, ayoke nabi chivi. Kulimba. Si kulimba, kabi. Madendo mjao nendo ozamu nengamba. Owa, sima nyo unonywa soda. Nyota ya numienda. Nyota ya kutu. Tujia kuwa nyambi uyambi. Kati jida nino mbulira. Mbulira kubia kataka. Kano ngenda kakuwa kona. Ya, naka hizi. Kune fulaje we fulam. Na yengo kagala. Ee. Na jira oso kwa mbulire. Nakaiza. Mbulira nawe kanuka ku. Eh? Mbulira. Ha, nakaiza. Eh? Nizo kugamba ate no tampa ka center. Ah, ka center ngene chitegeza to nesiga. Ah. Enakwa na kamaro biga magwe kumanyo genene center zo. Sisubula. Wa. Gubutyo. Ja, to dirabili eri bino byembera nkusagisa sagisa. Hata kubiteka munsonge eno kano kasente kako wa sikulimba kumbera nakaiza je kumanyi munsoro kugamba bintu byange byonna nembimalayo ari no nefuli natampa kasente kale kaka na chogambo company ikakote eh zitware anangi eh inakunywa soda inakunywa soda inywaye nago yagala zonobo zigula soda zigulemo anangi. Oh, sijana mwa million mitwala abidi. Ngena 1 billion. No, not even 1 billion. Ngena mwa blank check. Mugambe wandi kamusendezo yagala na ye muwala bambi yafuna domulenzo omulala. Bwabango muwolenzo muwala amwagala ajja kutulika akabe. Bwabanga abadagala sente ajja kuata cheke atambula agende. Ne mulaira kati was twali dadala kati cheke ogenda jikolotya. Ne bwabanga ajitwali dadala. Twogera kwa twali dadala. Ne bwatwali dadala. Ne inga tumuwonye. Nabanga taddamu kutataganya muwala wangu. Oh, my daughter ali more important than billions and billions of money. You are a doctor and very intelligent. Oh, yeah, we. You are disabled with you. Now I know why we need a doctor in this family. I'm telling you, we need you. Tukwagalira dala banga kiteebereze asiditese yuna njiza nti okuyiye ekintu ky'amagezi bwe kityo. Tell you what, chanti twalide myaka 30. Aliwe jandi gweredeo ngomulangira kyabagu bamuyita omugenzi. Ah, ate kisobonga cheche moto chali nyo. Sure. I'm so happy. I need a hug at this point. Before you hug me. Yeah. Yine balua. A balua. Uzana kaiza yaje kuandikira Mama Bogere. Muri muki? Yajogiranga kunye baruweni fiti hati. Waki fiti hati. Nemanya. Kataha. Mbulira akataka. Ante njaganda nkugaya ebintu byagendo bigambe sajabi. Sajabi nga mugamba byaki?
Nza kutaka sente neka kuwa sajabye atenga mwe mwingizamu. Kwa hiyo nzijaze mwizee munga mwe kutemwe nao. Eka, nze manyu wenkoma. Eh? Siku nimba manyu wenkoma. Jitambulira nawe. Kati du waliko nyise ngwe za sajabye wa. Mm. Sajabye nga ya satira. Eh? Ni unya sajabye akwagala. Vau. Ala la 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 la. Sajabye nga ya satira. Atagadde atuyise. Muje. Try to kill a manga, not written into ja. My name is Yambe, Chibi, at Witty Demo. And Zero say, Nessengo is Ang. Mwada Yambad. And I'm to Murekereko, Ogenzo Am said ja. Gaye nay knock, Atiano Kutia Kankan. To Vudoan, to Genzi, to two carry. To Akomao, to Murinda, to Murab. Name Komao. Nada, huh? Nada. Bigwera tebyagenda wala leka nawe byebyo byebityo ah kuguru tonatuka kuchataka ne kalanzi tubyogedde nakayiza mulinda nona tumalirizanga sajja bitana zikuka nakayiza yakataka tubirike nja kugamba ebintu byange ogendo biko gobigamba ngambigamba ngambi sajja binze sisobola nga mugamba byachi Kumbera jembala vye mje mvude. Leka na weleka. Eh? Nze manyu wengoma. Gwe mbulida. Inaka izatu bideke. Kuguru. Nienda kungira ya kala laka papula kwe. Ukakasa. Eh? Ogena kunyongera sende. Kari. Not ya. Kati munaye. Betu vanzi wengoma weno. Ndabe munafe ya tugambi tumweleke. Atasikadi. Ngaganta talaba kusente. Taina umi ya dechi kumi habivudeko. Konzirika nawe. Wandi ogedi. Notu gamba. Karanzi fiyati lutula kasenta abane senti. Nanga karanzi tasobula. Konza jakula. Gamuita. Ngaja. Karanzi nga kwata monsao nga jemi tuwa rukumi. Gajimula. Nihia muwa muenda. Kubama goba. Agajira kawa wenjini. Nihia inakuza kumi. Okay. Ochila bandoza. Mm-hmm. Kati mkutumula. Mugamba ino kulinda gano. Wow. Hii. Uh-huh. Aveko vya asinga. Hmm? Matuko landa gano. Hmm? Inda gano. Nga asinga yoyo itakali. Echiapa chitakali nuri mna. Ninjue yoyo. Nga visinga yoyo. He? Hii. Kumi tuwalo kumi. Hii. Nga mamu wa ibanga hao. Irandoza. Mamu ibanga si dene. Ya yali ama nyi. Titugenzo wa mulangira. Kuchuli ya ndo, mm-hmm. Akenda kufuna sendi. Kutuwa tuukeyo, emie chango wajira wejali. Tunda wangu. Kuchila mando wazi. Kati kalanzi kwe kunonya abaguzi. Hii. Kati ilachile wika kalanzi kwe kunonya abaguzi betaka. Baje bagule wano? Wano katuwa kalanzi. Ayagala kutunda takali. Hii. Ah. Mukama katonda. Eh? Na ye webali. Eh. Webali maumia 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 webali dedala. Nakaiza. Kale, kati olugambo lwange lwonna lwonna nkuwadde lwaki. Nakulabye, wefuula. Nakayiza. Kale, kyokola kati tukifunye. Omuntu omutuufu aliko ebintu bino byonna ye mulangira. Tutte mulangira. Eh? Mulangira afe. Kubanga bw'afa. Olowooza bubi. Tofunayo wadde akadde n'akamu n'olowooza. Lwaki tolowooza ng'ogenda okwogera? Eba ng'ogenda okulowooza. Nofunayo akadde n'obeerako okwekka n'olowooza. Ate ntya. Okutta mulangira si y'ensonga. Gwe njagala nkuwulire. Buli kintu kye tubala tukibalira ku mulangira. Ate otte mulangira olw'oba ofunamu. Gwe njagala nkuwulire. Oyo mulangira yaliko buli kimu. Abantu bamulangira bayinza okuba eyo nga bangi. Familia ziri eyo. Nga baanji. Nuhulila kwa hati niti mulangira ya fude wepava. Okutumayana jiba fude. Nga baji ya mitu yunayina nga bakulichi. Nga babi zingako wepava. Webale nyosewo! Ati chichi. Bia nakugulabi ngambi. Chichi. Webale kusinga taka. Bino sija biso bola. Leka nzile ya wa mulangira. Vayo. Naka. Na ye kukuru. Uchikile bulungi. Kukuru ni nama kesi. Tuwele chumu gambi uja. Nga choge. Nga tuwele chumu gambi uja. Gede tino kumu gambi. Utekira bulunji kukuru. Chetu ino kulo uchimanyi. Ama gezi galibu ye gati.
tuina kusoka kola mbaga natunaloweza kuchindu kirala kyonna wa mama aho bona bona abantu baamulangira ona bona inganda zezo na nzibanga zikumanyi nezijja ku mbaga nezijja ku mbaga abantu bona batandika kola ki ne batandika kumanya katuboba wo ene mistake mulangira banavao baba gorede bakumanyi ngomuko ngomuko omuko mukuru murujja boterere ate waliwo mwalo mulala aha katuboba wo chito chuna chuna ekibaki baddewo oba boterere ebintu bidira muwala aulode mufumbo eyebera family josobola kulekera ebintu byo wamma wano mulangira bwafira wano omuwala aba muto nyo taina buvunanyizo tebamukwasa bintu aho bote nyege oboli nyege gava Lwaki olina omutu omutono omugezi? Nkwagadde. Tuba tuwedde. Halo? Sikuulira bulungi, tereramu. Kati awo nkuulira. Oli ludda wa? Tunatambulako bannaye. Nkugambye yanguwa, eno diiru njagala ekutukirewo. Owulira, ate wano we nkuguza maini. Kati yangu toinza kubula laba botuka waliwo ka trading center kosokerako ewo buduka then kati nga weyongera maso waliwo ekitogo ntegeza mugaba naye kumugga ekitogo kiri mugga naye nga yangu wali bino bya kupapa wali baddo papa mukuba njaga dirwe no kutenga bukyaye ate ekikulu mwe babuloka mwansobera Uhinza ato kugamba nti ojja naye nga tojja ngoli mu diru ndala. Kino njagala kigwerewo. Okitegeera? Yanguwa. Yanguwa. Pale nkulinze. Naate. Ekibadde kinyumanga. Bano ne batuukanga ne mu nyumba mulimu muntu mulala. Ate kinyuma nnyo. Ne basanganga ennyumba eyo egwiridde ddala ku ttaka. Kuba kituufu omuntu tafugika. Bayinza okwagala okunneefuulira. Naye ate kati nze ndi seefu kuba nnyina endagaano. Ate bwe bujulizi obusinga. Ye kati nze banandabako. Nze nva wano ne ŋŋenda ku bizinga n'omudidi gwange. Kalansi. Sibyo tano sebo. Bulungi musomesa. Oyagala kusenguka olagewa. Nkuuli dengo otunda ettaka. Ettaka lyani lyoyagala okutunda omalonyame ofubutuka odduke kuno senguka ogende. Nakulese ku kibuga nga emboozi zo zonna zonna za kunoonya ani agula. Naye nkulagirira era n'ogendayo. Ne banno be tuzze nabo boogera kimu bibiri. Kalanzi n'ettaka. Kalanzi n'okutunda ettaka. Wano we nkusangidde emboozi z'olimu za kugula ttaka. Oli ku kibanja kya munno oyita bagula ttaka. Ani gwagala okutundira mu kibanja odduka ogende. Awo oba otandikira onyinyonnyole ofundikire ng'akyali kakaseka. Oba kigaanye emboko etandikirawo ekaabe. Era emboko oba ekaaba kekaabe tandika okunnyonnyola ttaka lyali lyokunga. Musomesa, ogeza n'ommanyiire. Saagala ommanyiire. Owulira, oli musajja nange ndi musajja. Ate ekitiibwa nkikuwa nga tuli eri mu bantu nooza ekyo kitegeera bwe tubeera eno nga tuli babiri saagala onnyingirire saagala oyasamika mwakungu mmanyiira njagala nkuwa amagezi ate ogagendereko okuva n'olwaleero ekisooka diru y'ettaka essa ekyokubiri diru y'ettaka essa ekyokusatu diru y'ettaka essa ndowooza okiwulidde kalanzi wajjewo amaanyi aganzira mbw'oli Nze Francis Xavier Buzibwa bwe mba na balubaga butere budenetiba ku kyalo kino bwoya kukitereza. Togenda kummanyira. Togenda kumfutyanga. Siri muntu mwangu wa kuzanyirako nga bulowooza. Emboke ejja kukaba kalanzi. Mbulira. Ani kokuze ttaka. Tandika. Mbulira mangu. Musomesa. Nkulabudde omulundi ogusooka. Nsikemba. Mbonya ndabula. Ndabula ngani? Kidde mukulanye. Musomesa. Towulidde gye ngambye. Towulidde gye gambye. Musomesa. Kati olwaleero njagala twawulewo ani musajja ani mukazi. Olira kati ndowooza ebintu kabidde okakodya akalala somesa olwaleero
Musomesa. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne